Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices ebusega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba Hill Water Natural Mineral Water omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli serious enywa nze seebaka nyabo omwami n'omukyala KALEMIRE MUKUVE njagala ate nebaze bakadde baffe kusaidi y'omukyala ate nzireko ku luli luno lwa papa waife ono aye tusanyuse nnyo era tusangayire okufuna omukyala omulungi ng'olino omwami n'omukyala kasuvuni ako kavudde eri abaami bonna be wali nabo emyaka gya 2 shakra shakra Sorry, the teachers from SHAC. Alright, thank you so much for the teachers from St. Savio School, Junior School. I feel so much privileged to talk to you, our dear guests. Now, Mukuve, it so happened that I taught all the 5 Mukuves at Savio, and they were such wonderful pupils, and I liked them very, very much. Remy, as your first parents, we are so humbled. And we entrust you, my daughter, our son, to the whole family of Nazareth and Divine Mercy. All will be success. Grooming Felix, he has watched, he has seen, and he must emulate you. Felix, have you seen? Yeah. So what he is, you must be. Thank you very much. Wonderful. Thank you so much, our teachers from St. Savio Junior. As you can see, the products all the way from St. Savio, when they grow up, they become lawyers, engineers, you know. These are the products that we need for the country. Thank you so much for educating Mr. Mukuve. Party.
Congratulations, SIBERA. I bring greetings from Boston, Massachusetts. From your mother, Priscilla, Lena. She couldn't be here because she had just got a new job and she had to be on probation for 6 months. So she decided not to be here because she couldn't lose her job. She loves you so much. She wishes you all the best with your husband. Enjoy your marriage. Marriage is made with only 2 people. Keep God first in your marriage. We love you. And I just want to thank the Boston community. They've done a lot to make this wedding a success. They've done a lot of meetings. So I want to thank everybody who has made it a success. Congratulations, Bella and Remy. On behalf of my team, thank you. We send you good wishes and we wish you well. What a great couple. Wouldn't you say so? Abakyala biba bitono kamala abasinga tukitwala tuwosanga betagase nenga sikyejo kosi yakatoda abakazi bagala ekintu kimu kyokka kufiibwako bagala keya bwe kasoba ng'osobola otwala akadde n'omusimikira ka message kasoba ng'osobola otwala akadde n'omukubira akasimu n'omubuuza bwe yasuze bwe yasiibye ng'ogaseeko n'ebirala sina kiba ofunamu akadde n'otambula mu kkonaye nemugendako bwosanga ku beach nemugendako kadena dating ngaako sina kino omutwako ne mu sinema ne bw'oba olina sente ezenkana zityankulayirira nga tolina keya tosobola kuwangaana mukazi mukwano naye ne woba nga tulina wadde olwataano wabula ng'osobola okwefiiriza n'okola ebyo byegambye omukazi asobola okwagala ebbanga lyo lino lisigalidde. Check what your mama gave you. All right. Speeches olwawedde nayambala ka fitting gown akajeyo akabirike akalungi olwo ne basala keeki. Keeki eno omukono omukyala agamba yagiraba ku internet naye yeebaza yagimukoledde kubanga nga bwe yagiraba ku internet era bwe yagikola. Keeki yokka naye ebadde eraga essente ezabadde mu mukolo guno. I found love in you, and I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you say. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me. This is why I love you. Love you. This is why I love you. I
ekyo badde era balina n'okukyusa kye bayita changing ng'omukolo kira yambadde akateeteeyi ate nako nga kalungi ddala bintu bye byabadde simple naye nga biri elegant and nice. Congratulations omwami n'omukyala ba Kalemire Mukuve mwe bali kuleeta mukolo ku Delta TV. Bantu bamwe bonna gye bali mu Uganda n'ebweru wa Uganda mubatulabire mukama bateremu obwangu mu maka gammwe. Mukwano kuli kayonyo mu mukolo gwaffe ogusose era bwe tubeera tugumaliriza tuba tutuusako kye bayita wedding album. Gwe kennyini yali ewaka asigwa asindika ebifaananyi ku WhatsApp twerabira kubeera ng'osindika n'eddoboozi ng'otunyonnyola ebifaananyi by'osindise byani tusinga okwagala ebyokukyala okwo kale n'okwanjula oba n'embaga nga Delta TV wagisibwa katutuuseeko bano mukwano tukyagenda maaso ne banaffe aba Hill Water Purity Nothing Less. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes. Mira tu cuello despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, como las paredes de un laberinto, que sale de tu cuerpo todo el manuscrito. Kati, thank you so much Bambi for this offer. Ebifaananyi ebyokukyala bibyo mbiweereza, mpeerezaako byendabiyemu ebikulu, then wano ku endi mpeerezaako ku ka short video still ak'okukyala ke baatuwa. Hi, my name is Peace. Today is my Kuchala. I'm bringing my babe to my singer. I'm so excited about the day. Enjoy! I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. We were just kids when we fell in love, fighting against all odds. Bwetyo tumalize esawa yaffe esooka era ng'agamba nti mukwano mu sawa yaffe ey'okubiri tugenda kutuusaako bano. Kayimba mutuufu ayagala nnyo akayimba ka Rema ke bayita akajuisi ya mango. Ate n'omukyala Peace Gloria Dumba naye n'amuweereza. Hey babe. Muweereze flankies. Njagala okumwesa akayimba ka Rema n'amakula akajuisi wa mango. Nenga terabira kubeera ng'ate ofuna akanzalika apeta curry powder enviri ne makeup ng'omugole jangu kikoleko ku SHARITAH'SSHOW n'abaagala okuyiga enviri tubasomesa tutandikira ku mitwalo 10 ate era n'enviri zaabwe gye tuzikolako ku NASA. Esimu yange kweri gwe yagala booking emikolo negamba nti mukwane nga tunzija wakato sales center gomesi nzija wa Maria kwali eri ku Zai Plaza ate ebitete bino gwe yagala gown ennungi maid dresses changing dresses genda ku City Bridals ku Kamukamu Plaza Quench Road eduka namba G F34 kati gene mu Bulango
bwe tuba tugenda mu Bulango tuba tulina okunywamu kakati kandire nga nywamu olwendo lw'amazzi amazzi genywa ye Hill Water. Tukomawo. Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Apeta spiced curry powder kakolebwa Castle Scent of Spices e Busega kalina akawoowo ne Hill Water Natural Mineral Water gano ge mazzi gokka ageesigika agatasemba. Hill Water Natural Mineral Water. Wotoli serious enywa nze sebaka nyabo.